It is the final channel. It's an LSN SPV graphics. Olina kurale tuko miewo na story. Story nga sasa tunayika tandikile wana. UCC. Yasazewo negamba. Buli bloga, vloga, facebooka. Bichi inti online. Ina vyo gamba ensi. Ense kuhuliramu. Buno ndivu da final channel. Mulina okufuna license. Uganda itabuse kati ebintu bya license naye madero naba kutuke ku license kasoke na kano walwa katambi kano abana bali e Jordan abana Uganda bali e Jordan bala jana bagamba embera ebatabuseko beta ago kudizibwa government ezekima abantu abenjawulo abamu ne badda abamu bachalemeddeyo erandoza bebana bano kankuwa katambika abana bano beyogereko. Hello, mwere mutya banaffe mujebale. Je mukwasa kengalo kansubire nti muri bulungi. Era nze Sumaiya Muhammad ne bannange ne group nga twabadde tubalajjanidde nga tuvuddeyo tusaba obuyambi eri ensi yaffe muveyo mutuyambe kuba embeera gye tuli musiki. Sinunji katenga etwatu webatu gobera ku lugudo luli webatu goba ne batu sendika ku streets ne tufuna abazira kisa kuba banje motoke za tuitanga ko ne tufuna abazira kisa ne batu yamba bageza ko nyo ne bafuba ne bakubira ki ne bakubira office ne ekola ki office ne bagamba mubalike ku ngudo abo bakadama mubalike ku ngudo baba fa bafete wabawa abayamba ne ba contactinga police we ba contactinga police ne bagamba anti abo bakadama bagano kola tebayina magezi ne gamba omusajja yali azze okutuyamba omusajja yatuyamba natujja gye bali batusudde ku ngudo ne mugamba obosobola bakuba amasasi okolechi obatte baje tu police ejja kujje kolechi eno nemirambo nga police yennyine ya Saudi Arabia mu kibuga na jirani nga yegamba omusajja eyali ekale omusajja yatuyamba okutujja gye twali olugendo gye bali batusudde bwekyo bwe yamugamba omusajja yeewunya nnyo ne beewunya naye oluvannyuma n'atuyamba yali aganye ne tumukaabira n'agamba wembayamba ofisi yamwe egenda kunzigulako omusango kasite etegeera netumugamba tukwegayiridde netufukamira n'atuyamba n'atuvuga n'atuleeta n'okututeeka okumpi ne office teyatuteekera ddala ku office netukulula ebbaaga zaffe era nga bwe twali ababiri kuba banaffe redi bo baali basibiddwa wabweru bo tebaabatwala naffe netukola ki netujja ku office we twatuuka ku office twasanga manager waffe twamusanga musajja mu era naye muwarabu bamuyita Yahaya. We twamusanga n'atugamba mukimi ekyo ku ofiisi yange n'abagubye ne mbagamba mugendo oba kisoboka mutambule mudde mu nsi yammwe saagala balaba temuyina mugaso mutuliire emmere buli kimu kye mukozesa ssente tukisasulira temuyingiza magoba mutambule muve ku ofiisi yange mukole ki mugende n'akola ki ne tusigalawo naggalawo oluggi lwa ofiisi n'ayingira munda kyamutwalira essaawa ssatu nga tuli bwera obudde bwa kiro najja naggulawo n'abuuza mukyali wano ne tumugamba oyagala tulage wanga arenjazi ye kampuni gye twatuukiramu nga tuvudde Uganda twagira mu Rokas nannyiniyo ye manager Derek n'atugamba kale mmwe muli basiru newe babatira wano ssaawa zino n'atugamba newe mbatira wano ssaawa zino gavumenti yamwe teyina makulu ekyo bazze bakitulangira ebbanga lyonna bazze bakitulangira okuva we baatusiba bazze bakitulangira tinawe mbatiramu gavumenti yamwe teyina makulu gavumenti yamwe tebafaako gavumenti yamwe yabasuula tesobola bayamba tesobola bakola kiso ne we mbatta temuyina kye mugenda kutuloopa mmwe muli kasasiro muli gasiya abasuulibwa gavumenti yamwe ensirwa etayina magezi n'akola ki olwamala n'atuggulira ne tuyingira era n'atuleeta mu sitowa n'atuggalira mwe tuli ssaawa zino era mwe tuli tewali kyakulya tewali kyakunywa tewali mazzi muno mulimu kataapu muno mutooyi mwe tujja amazzi kuba amazzi gali wano mulimu katooyi akatono mwe tujja amazzi ge tukola ki ge tunywa kati olunaku olwaleero olukedde
ndozengeri jetu waba nyonyo demu bambi ne mutu yamba. Olunakula lele zili enaku z'omwezi zili tano, mwezi ogw'omwenda 2020, luli lunakula mukaaga. Kati engeri jetu ayogedde muna mwe, ne mukola ki? Obutambi ndoza bambi ne mubutambuza ne bugenda mu group sezimu ndoza olunaku lwaleero obutambi bubatuuseeko abawarabu bennyini naina nnyini kampuni obutambi bukoze eki obutambi bumutuuseeko embeera atandise okuyongera okugikaluba kyasoose okukola ku makya kwe kutuggyako ki kwe kutuggyako wifi zaabwe ne bazituggyako kuba kye baabadde batulekedde kyokka intaneti n'azisalako kati n'ayita bannaffe tubadde twebase najja n'ayita bannaffe n'abatumya omu ku omu n'abagamba ng'abafoosinga mwogere nti ebige yes okubeera nga boogera nti obutambi obufuluma obugenda mu maaso nti si butuufu mbutuki yes bali bannaffe abalala baveeyo bakkirize nti batuwa emmere nti amasimu gaffe tugalina nti tuli bulungi nti tebaatusibidde mu store nti era tebaatusibidde ku streets bwe butambi obukola ki oluvannyuma olw'obutambi okubatuukako olunaku lwaleero bwe batyo bwe bavuddeyo ne bajjayo bannaffe omukumu batwala omu omu kati tetumanyi kiddako kuba embeera eriwo yeeraliikiriza ne munnayuganda yes amasimu ne munnayuganda munnaffe bambi akola ku ofiisi naye yeeyongedde okweraliikirira kuba kati tetumanyi kiki kiddako tetumanyi kiki kiddako naye ng'obutambi bwabatuuseeko obukambwe bw'abasajja bweyongedde tusaba buyambi bannaye tusaba buyambi bwammwe bannayuganda mutuyambe bambi tudde ewaffe tuve muende ensi bana abantu batugamba nti webatutta tewali kyaffe kyesobola bakola nti tewali batugamba ne batutta gavumenti yaffe teyina kyegenda kukola omuomu tetumanyi kiddako tusaba buyambi bwammwe mutuyambe buli alaba vidiyo eno mutuyambe kuba tetumanyi kiddako tetumanyi naye ng'ebigenda mu maaso byonna ne kampani gye twajjiramu abimanyi byonna ebigenda mu maaso yeebuuze twatuuka tutya okutuuka ku streets n'ebbaaga zaffe ffe abataali mu biyumba nti twatoloka mu biyumba wabula baali baatusibireera mu ki tuba twatuuka tutya ku street bannaye tusaba tuyamba mikwano twetaaga obuyambi bwammwe baatuggyeko intaneti si n'amasimu bagenda kujja bagatwale naye n'essimu gye tukozesa ya munnange onanye emabega janaati kuba yaalinako kadata ku simu naye ng'essaawa yonna tugenda kuva ku mukutu naye nga tetumanyi kiddako twetaaga buyambi bwammwe tuli balwadde tuli basibe tetulya amazzi tunywa gatooyi naye ng'abasajja bakambwe bongedde tetumanyi kiddako mikwano tweyanzisa tusaba buyambi mutuyambe waffe tulwanirira bannaffe kati tusaba tuyamba bannaye omukungu wa gavumenti yenna avunaanyizibwa ku bannayuganda oba okubazza ndowooza yessaawa bannyinaffe babonyeebonye ekimala baavaana okunoonya bulamu bulungi naye ssenyiga omukambwe nga omumanyi embeera yagitabulatabula nti kati neeyagenda ebweru ate ayagala kudda yadduka e uganda ng'emirimu gibuze omuntu yenna eyali abaddeko awo nga talina mulimu ayinza otegeera embeera eyinza okugambisa nti kaŋŋende ku mawanga njiye naye ate wootuuka ku mawanga nga n'okweyiya nako kuweddewo ogamba wakiri kanzire eka n'alya ku muwogo oba lumonde mpolampola bannaffe mwenna abakyali ebweru tusaba busabi nti katonda abagumye mube nga musobola okuguma paka essaawa weneetuuka oyo akwadde obulamu era nkakasa yajja okukuuma paka w'onodda katugende ku UCC UCC yayisiza ekiwandiiko kino kye bayita kiro kitwala omunaku kubanga kyajjidde mu mbeera enzibu ennyo ebintu tugenda mu digital campaigns nze ndowooza ano wewavudde obuzibu woba otunuulira opposition mu Uganda eri blocked out ku radio ku TV buli wamu space gye badde sigazzaawo yaffe babuloga
ba vloga, ba Facebooka, okuyisa ako obaka bwabo kutuuka eri abantu. Kati UCC, awo yalabyewo nayo negamba, nawo tulina okuzibawo. Nawo tulina okuzibawo. Kubona onye ensonga, lwaki ddala omuntu Facebook oba biki yetaaga okuba ne license. Nze ndowooza eno right eri buli muntu alina essimu mu Uganda. Osobola okusalawo olwaleero n'ogamba ndi Facebooka. Osobola okusalawo n'ogamba ndi bloga, ndi vloga. Kubanga tewaliwo kyamagero nnyo okujjako okubeera nti nno okola n'okozesa obwongo bwo okufuba okulaba nga olina obubaka bw'ogamba abantu. N'obeera nga media platform kaŋŋambe. Abasinga Facebook, YouTube biki bateekayo ebifaananyi bya buseegu, abo bo tebeetaaga layisensi. Abateekayo ebifaananyi by'obuseegu, abateekayo pate, abo bo tebeetaaga layisensi. Naye gwe kasita weefuula munno olina abantu ekyamagezi ky'obagamba, awo ojja kwetaaga layisensi okubuulira abantu ebintu eby'amagezi. Simanyi. Ndowooza basire Queen mujooge, ffe tugenda kugenda tulabe UCC kikyegamba. Na layisensi yeetaagisa ki okufuna? Bagamba okuvanga lumu okitobba omwezi ogujja, okuvanga 5 okitobba, bw'oba tonnawandiisa channel yo oba Facebook yo ng'erina abantu beegamba mu Uganda, ekinaddirira kiyinza obutaba kirungi. So bannaffe mutusabire, embeera erabika ne wano nawo we twabadde twasigalira okusiza, nawo baagala zibikirawo. I'm passionate about it. Kubanga mu Uganda temuli mirimu. Abaana abasinga bakozesezza YouTube zaabwe, ne bakola art waabwe ne bateekayo, ne bakola byonna byonna bye bakola ne bateekayo. At the end of the day, kuvaako akasente akatonotono, omwana n'abeera nga ali occupied ng'ate kwayiiza embeera. Kampani ezimu zikusasula tulangire ebintu bwe bityo, n'obanga ofunayo akasente ak'enjawulo. Naye kirabika ekyo nakyo kiweddewo, ndowooza bajja kunyumirwa nnyo ng'abantu bali unemployed nga balinda kufuna kawunga ka vulnerable poor. Akawunga ako ndowooza ke baagaliza buli munnayuganda okubanga afuna. Naye kyenyinza okugamba nti gwe wenna ali eyo, oli Facebooka, oli vlogger, oli YouTuber, kiba kirungi nnyo n'ogoberera ebiragiro bya government. Weegamba weewandiise, gendayo ofuna empapula weewandiise. Ekuwe amateeka ge yagala ogoberere, we gaba gasoboka gagoberere, we gaba tegasoboka woba omaze okwewandiisa, then obeera olina engeri gy'oyinza okukireyiminga mu rights zo nga business endala zonna. Naye nga ndowooza UCC egamba eyita mateeka okuregulatinga any communication mu ggwanga, nti ng'egamba eprotectinga baconsumer. Naye YouTube already eprotectinga baconsumer, woba oteekayo ekintu kyonna basoka kubuuza kino ky'abaana bato oba ky'abavu 18 n'okiriikingako. Omuntu yenna ali ku YouTube kitegeeza ekintu kimu nti aweza emyaka 18, kubanga YouTube w'oba ogifuna olina osooka okuweza emyaka 18 ng'ofuna email. So YouTube already erina measures eziprotectinga consumer waayo, era video weeba mbi, muntera okugendako ku zichannel ezimu eziteekako ebintu by'obuseegu, video weeba mbi olina kusooka kusayininga ini n'okonfaminga nti oli mukulu ekimala okulaba akatambi weekatyo. Kyovola bolumu oteekayo video ne bakulaga nti eri blocked out, paka omuntu oyo asayininga ini yasobola okugiraba. Kebe music video kakibe kinga erimu obuseegu. YouTube nayo ekozesa amateeka agafuga ensi yonna, okujjako nga Uganda egamba yerina amateeka agafuga Uganda yokka, ng'ate sisuubira nti Uganda nannyini YouTube. Naye nga batuvuga speed nti we baleta OTT era omusasula okubeerako ka YouTube oba ka Facebook oba ka WhatsApp, olina osasula ebibiri ebya buli lunaku, kyokka ng'ate ne data omugula, ate era ne kampuni ne zisasula omusolo. Kwegamba n'obeera nga gwe oliwo okubeera ng'oli taxed, buli kintu olina okisasulira, buli kintu okisasulira ababaka baffe ate ogenda owulira nga bagamba ffe batusasulira ezipaadi ze baatuwa tube nga tusobola okwaccessinga information ya Parliament. MP ayagala okufuna access to information for free, naye munansi consumer owa information eyo yalina ogisasulira. Wano nno olumu we wabuuliza abantu lwaki babeera ku opposition. Abantu ekibabeeza ku opposition kyekyo nti ebintu ebiri basic need like oxygen
wotandika okugiteeka kaato omusolo oguyitiridde omuntu yekyawa n'akyusa sayidi. Nze simanyi gavumenti abagikolera yesi bakugu basoma naye balaakinga ekintu ky'okumanya omuntu wa bulijjo kikye yeetaaga. Because bo oba okolera gavumenti bakuwa ennyumba topangisa, bakuwa omusaala gwo buli mwezi, oba okoze, oba oyingidde office n'oteekawo jacket gujja sasulwa kalamba. Naye ffe bw'oba tokoze tojja kufuna ssente. Kati omaze okweyiya teri ayinza kuyamba nti gula kamera omulabye ebbanga lye maze ndowooza almost ya plus nga sinafuna kamera gye nalina yafa. Naye nafuna kamera nkyagisomo giyiga kati ate baagala okubeera nga weregistaringa oba osasula omusolo gundi. Naye ng'ate if I decided to be unemployed ninde akawunga ka vulnerable poor, ndowooza ekyo kyandibasanyusizza nga bakasukira ebijanjaalo ebya kale ez'enjawulo n'akawunga. Ewanaye kale kolimi emirundi emeka? Sikolimbaagako naye leero nkolimye. Mulowooza nseka naye nkolimye olw'ensonga kino tekiri wa Nero yekka. Nero alina omulimu omulala ogw'enjawulo gwakola. But there are so many talented people abakola comedy nga olaba Kansiime, Bamaulana, Bani. So all those have to register because they portray a certain message. Anyway, tujja genda twewandiise era tujja babuulira ebyavudde mu kwewandiisa. Naye nga YouTube muyinza okulaba nga kati Uganda erabika eyolekera China nga balina bye bakugamba bwe tuba tukuwadde layisensi bino byotoddangamu byogerako. Twagala musigale nga musiriwala busiriwazi, ekyo kijja tusanyusa nnyo. Nga beekugambye nti sire kwini akeera n'afuna ekifaananyi kye ne yeteekayo ng'ali bwereere. Oyo tajja kufuna layisensi, oyo alina olukusa lwonna. Naye oyo yeina agamba nti oluguudo luno limu ekinnya. Okiraba otya? Olaba otya ekinnya ng'abasire kwini tebakiraba? Anyway, simanyi ndowoozaayo naye story eryasoose yabadde ya bannaffe abali Jordan balaajana, bakadama balaajana, ne basekadama balaajana. Kankweka video kano naye nga gavumenti vaayo oyambe ku bantu bano. Era naffe ng'abayimbi we baaliwo ne bakola amateeka ne bagasikayo, ndowooza ne online tusobola okukolawoko association eyinza okutugatta to have a bargaining power. Kuba ne zi radio ne TV nazo zina bargaining power. You can't just bully people around ngobagamba mugoberere kino ngate gwe towadde solution. Because whatever we do, we buy data to upload this, we put in time and invest in research. Yes, waliwo aba abusing, but that is everywhere. It is everywhere. Olaba ne ku luguudo we bagamba nti okuwa permit era olaba agwa akataka. I think omuntu aba abusing the teka apanishingibwenga omuntu oyo abusing the teka. Na ye you can't punish the whole industry. But organization is always welcome. Let me give you this video. Mukola chama. Batumiddeko mwina bambi mweyongere okusubscribing nga mweyongere tuwere. Yeeyo omusajja awangula awaadi bannangi. Zanero ng'akola omulimu gw'amaanyi nnyo. Mukola chama ni tatu tususaka mawulire kyakabi jajja. Yongera. Nafe tweyongera bambi msubscribing tweyongere chakadi Jude Way is straight away from Nairobi. It is the final channel. Nsigala nkugamba nti gwe wenna ayagala okubeera nga osindika ka video ko, kiri very simple. Genda ku Facebook da final channel, respelled DA, ekigambo final mu luzungu ne channel mu luzungu 256. Ogende ku about oja kunonyake namba eri 0705 8807. Ebili ezisembayo zinoonyoko ku Facebook. Onsindikire ka video ko ng'olina ky'otaddemu. Nkusaba ka video ka recording nga tekaliimu music yenna, because music aliko copyright. Saagala kugenda mu bintu bya copyright infringement. Nedda, leeta akantu ko nga tekaliimu luyimba lwonna mbe nga nsobola okukateekayo. It is the final channel. And I said SPV Graphics, I'm out. SPV Graphics.